amanya nze waswa Emmanuel mwebale nyo okubanga mtu goberera ansubira muri buno nyo tuna rose constructions ku 0788 byakuzimba kwa plans za memba nebidala banonye ko ate mujja kwa mukwasaganya ensonga zino clearly ensonga za buffalo bearers ba group njaka tuba itemu ababalemeddwa okufuna abamu kubo abalemeddwa na abafunye togerera abantu baji balemeddwa okufuna kaadi za NUP obukwatira ekibiina kya NUP a ticket mu bifo ebyenjawulo ne ku mitundu ebyenjawulo tuze nga tulaba bakansala nga babawandula tuze nga tulaba ab'enjawulo baziba bagoba abantu basinga bali balindiridde okumanya ku bwa MP ani ayitamu ani atafuna abamu ku batafunye ye Patrick Omujuka ona badagala bintu byennakifuma tasobodde okubanga afuna ekifo kye kyaweereddwa Simbwa. Bwe twavudde awo, Muganda Bobi Wine yennyini, Eddie Yawe, yabadde agala kukirya municipality, Kira municipality. Bamaliza tebamuwadde. Okitegeera, olukikola kabula ziti NUP teri kugoya mayuni, bajja kuba kintu kino bakyagala seriously. Kifo bakiwadde Jimmy Lukwago, nannyini Kira Yanga. Oba okitegeera. Wakiwadde ebipending bingi nnyo. Naye tujja bituwako ebipending wabula abakulembeze list yabatannafuna kaadi kasooka tugwe okubafunye abakwadde NUP flaga sofa betuyinawo tijja kumenya bonna naye nga central region basobodde okubanga bawa abantu ab'enjawulo flaga kaadi ya NUP bakupereba flag bearers bali nga bakwata NUP okuvuganya ku ba MP mu bitundu eby'enjawulo tujja kutandikira mu Kampala Central mukyala woman MP ekifo bakiwadde Shami Malende Nyanzi muganda wa Bobi Wine ne bamuwa obwa Kampala Central agenda kuvuganya mama Desire Kuhanga akukafu mwenda banga kakati Sulabwai oyakola ku Dembe FM bamuwadde akola kapapula ne sports bamuwadde Mitiana South then Hildaman Chiaga nibamu wa maokuta North ya gino kubanga afuganya Amelia Chambade. Lutaya omuyimbi Geoffrey alika kuto. Kayemba Solo ono manager Arema tumukwasiza bukomansi imbi. Ivan Chayune akola zunguru kwen TV. Oya alina saizi na kasongola. Tulina Joyce Bagala ono wendi BSC. Ali miti yaneyo. Babuyondo jibava. Tuina yo zake Butebi oba Butebi yes na yali side zeyo o watch tegera then bojako wanamuse mu otuko mao muwakiso ngeza kunonya mbemanyi muko bulungi meda lubega segona oyo loya wa muwa NUP yakuba ekintu mu court juzi yaina ku Solo East ate wakaima musoke ono wakaima musoke bangu wa parliament juzi yali wangu dakalu na jambo manya tuko kwatagana ya mujayo oyaina nasa na municipality then muwada ku nyinji yagenda okudda Bobi Wine Java Chadondo East gwe bakikwasiza woman MP agenda okuvuganya mchala seninde bamuita naluima beti obo kitegera list mpavu then ngeza kukujirayo then today mitiana lucha muzikalwanga David oyo mumutegera gwe bakikwasiza ne tuvao then tugenda ruddawe walala aha nitukiride mukono na chifuma na bagambi ba agundi yabadde ajagala ono omusajja akola ku CPS Patrico ne batajimo baliwende mwa misimbwa then namboze bakireke we nakoma municipality au mwategedde obulungi nnyo butukende bujikwe ani gwe mtegera yo bulungi nnyo anyway au katuitewo aha then butambala muwanga chivumbi mumutegera bamuwadde butambala then Aisha Kabanda ne bamuwa owaba woman then tutufuddawo ne tukirira ka wageza kufuna ewali ba celebrities bamwe watch tegera awo Kalungu West Seungu Joseph gwe bagikwasiza then Kasanda North Nsamba Patrick ya Jirina then betukidake wa Ewa.
Aha, chibogam, anokat soket wite ho, chibote dam. Changwa nzi. Okay, betu jia, rudawi walala. Aha. Awasinga, aha, katudeka ate masaka. Tulabe. E masaka, abedi wanyika. Ajachimanya kabonera ku NUP. Timu bayungu de eriye nyini jowulira. Then mubende mubende ani butuge nakaseke nabo babulijja abaliyo aha rakayi sembabule eno tubatwogerere mbabugula north mwanje Henry yagenda okuvuganya Basodo ne mwala akuteesa omu kubayitawo maogula north ajja kutunka ne mwanje Henry awo mwesibe nkalu then maogula south erimu namugagoreti twesi je Henry Remi yaga bacha alikuli evaluate kati waluwa ifo kumi na muenda evita naba kugabibwa njagala munko timyo bulungi nnyo mulibe mtawulidde nga mumbuza boba liruda wa obwokitegeera mubuuza bali ludda wa awo wakulu nnyo okumanyawo ngeza okunonya Kampala side waweri tulabe Kampala side jeriko otyo Kampala abamubuuza Joel nga tutumuliddeko Joel Ssenyonyi yes Joel Ssenyonyi agenda kujja Nakawa West niyo abadde wakyaliyo olutalo wakati wa Joel ne Kenneth Paul Kakani nenga haya chances of Joel kuja wezili then bokirira Kawempe South ewava Kazibwe Bashir Mbazira bachali kuri evaluate tetumanyi wana akwata kaadi ye wena yachali dido kuja then bogenda ku camp Kawempe North waliyo Mr. Update Segirinya Muhammad yena agenda okujja mu Kawempe South bwaba Kazibwe nga yayisemu osubi okugenda kuvuganya ono omusajja owa komiti yaani Mubaraka Munyagwa obwokitegeera then Kawempe North Latifu yavuddeyo otawuli wakati wa Kidandala ne Segirinya yali gwe baleeta obwokitegeera kati obuzibu obuvudde ku kaadi ya NUP eno aha abantu nga Joan Lule baalemeddwa saidi yeno mu Lubaga North akabbinkano kabadde nnyo wakati wono omusajja Abubeka Kawalya ne Kasibante okitegeera mu Lubaga South alabika Aloysius Matovu yiba abuwembo Aloysius yayinza okubanga yagenda okukwata ekya saidi eyo okitegeera Nabila Nagai omwakitegedde ku Board Mayor yajja kuba munfuna kabisa alina abantu nga Alamisewanyana anajja oba ani omulala gwe tulina wawo Kasibante naye akyali mu nkalu so ebifo 19 mu Buganda Region tebanna bakulonda ani akwata flag eyo flag ya NUP ngojekeza NRM tewali opposition card ebadde esinga kutunda nga flag ya NUP okufuna card ya NUP muganda wangu kubeera flag bearer wayo kibadde ku market nnyo era card eyongedde okwambula abantu bangi eyambudde abantu nga bw'okiwulira eyongedde okulaga abantu nti mu butuufu abantu mu NUP kye bali naye benoonyeza byabwe kubanga abasinga obungi buli gw'owulira gwe bambye kaadi sinda bakuulira gwe bambye kaadi n'agamba nti kampagiri gwe baagiwadde buli gwe bambye kaadi ogenda okulaba ng'agamba ajjanga independent Joan Lule bambye kaadi ajjanga independent akabonde okakyukiddewo Victor Kamenyola mu makaadi akabonde okakyukirawo aganaga olwamu makaadi bwe yasala busazi ddiiro Kamiri olwamu makaadi n'agamba naye ajja kujja kama mbaya ni baya Jacob olwamu makaadi ajja kujja Mujuko olwamu kaadi yagambye kibuuka sitabe nakifo manye kyokkola kakati awo abafeyirinza okujja ku NUP kufuna kaadi balabika ate bagenda kujja bavuganye abalina kaadi oba kitegeera kino kibadde nga kibadde nyo komoni lamba nafe ababe naabe era kigenda kuaffectingamu ku NUP eno lwakandirali ate Yesu bwedogenda ng'ekirwanyisa kubanga enamu ku sente olwakukuba asobola okutuuza n'okwezi okuwaddeyo n'okiwummula oba kitegeera so kino kyekyo ddye nga awe tuli otawukyaliwo amaanyi nnyo mu NUP buli gwe bamuma kaadi agamba agenda kujja nga independent ati nno byebyo kujja ngeroba updating nga ne finalist mu maaso awo nga zonna ziweddeyo nze wasemanyo